State with Eye Uganda, mabali kwa kumira kumutimba gano. Ensonga training right now is ensonga za Zari, the boss lady, okubanga ya isiza mubawe, egari, naba kwa nivikavya yogede. Yes, it was a busy day, lunaku ngalu kakamu, ngalu wakuchaka, ngalu wakudigida, gazali, wakajali mu South Africa, ainayo party. Yamualawi, ya the birthday yamualawi. Omukulu Diamond Platinums. Na landing, era mukutuka wo ya recording za video nga janga agamba. Nzengu debu gwine Tifa tamanyiti ndi mokuja. Tifa yemuchi, yemutabani yamualawa Zari ne Diamond. Kuba Diamond, Zala inaba na vini Diamond, mwe mwamanyi. Inawe mwala umuli, mwala Tifa then nakalinzi. So, yabadi birthday yo mwala, Diamond nagwa surprising. Ngaye bagamba, Zari agamba msaji ya gude buku. Kuzene kufidio na hiyo lazenti ya gude buku. Ushitege, langa jechiro, kuwe nyumba ya mbwe. Nyumba ya kutuka wale ino kubanga uli yao, ina appointment. Tu inzaita kumuli ya munga, tu inachi, appointment. Zari, Diamond ya ze, olujinairo nebalumuguli bayalumuguli dinayingira yasanze mwala wali ku screen abuzabuza okwanta yasanze mwala wali ku screen ya wali like ali ku live ku TikTok akuba mazina omukulu nayingira omwana ngatanna mulaba nasoka mutunuli yanga wakuba muziki mwana amulaba nebu yamulaba nasoka asigala mukati ne ku TikTok bamuba manya abantu byamazina avukira tata ebyadiride mpate kuvuga Zali kutula kumpi nede ya mondi, kumupika wali music wa mzanya kwa mupika. Evita asa nyusiza mkulu. Omkulu kwekube simu na abu wake vintu vya abu za kwa mkwa lai katako zita kwa lachi, taliyo. Boya abu zizo mkazi, msaji ajati yanga tiyo kutu wanga ambi, nga nanyini muu ino buza. Shitege, raza man, you have, there are things you have to ask. Shitegera, akukola chi, wali nani, ono, zirisawa mekazi no, shitegera. Ie, osuzewa, bichevyo, yada yuza, ajati ya nota ngamba. Boya buzi zebi buzi zebi, tibi asa nyusiza Zari, ngo muntie na gubasubira like, omuntie na taina chateka kumeza, tiba musubira buza. Banova sister, Singapore ba sister Juni, Bamsaja Ulida. In simple terms, Mom Gens Valiavita, actually. Bamsaja Ulida. You don't have to ask questions. You just have to follow. You get my point? You just have to follow. You don't ask questions. Gotobu Zabibuzo. Ogoberezi, Chivagamba, Chokolachi, Chokola. Shakibu wibuzo vya kuzati biya frustrate nzo mkazi. Na agama nzo mkusajia gwenda bilira. Mkusajia gwenjira uo mbili. Gwena jeri wansata ambuzo. Mkusajia gwenewa siza ndo zangachabula yo gamba. Mkusajia gwenewa siza ambuzo yibuzo. Na jeo TikTok. Nga nye deche ngeche. Nata niko muisamu ebigara. Yeo gede ebigambo binji. Ebigambo ebya atiobo de. Cham, Lutaya, gwemuma nyinga Shakib, Shakib, oba Shakib, shitege, oba gambi lanti, yabade just birthday surprise, netaninga disaster, tibibinibi wala bango, mkaza gamba mbo, ngenda wata, tata waba na agenda kujia ngende yonchi mefizi, mwabaina bakaza, abaina, abaza alako, Ngo mkaza achaya ino genda achimefize uo msajja. Uo msajja jewa kambo alese bathida zekula wakupane uo. Mkusasite. Zari ya vile niogile vikambo vienji inti chisoka wano wangi. Iwangi. Ate wano wangi nyumba yangi motika zangi. Nga shitegeza chisakibu taina chitushoni na wakacha yako. Lawe chivagata. Sex. Shitegele. Shakib taina chateka kumeza. Ya nagamba abamu agala mumutwale na ye expense eri kumwe. Chitegeza. Chatu razente ya wantu uje chivogira chitufu.
nti Zari yakwata omuvubuka n'amuwasa era Shakib abadde mufumo nga musajja awulira essimu bagikebera bagimujjako ne bagikebera bamubuuza abakyalwasula alina olipootingawo buli message yona ejja kusimu alina okunyonyola yaani okukyaza omuntu ewaka alina okuba ng'asabye Zari nti ngenda kukyaza mikwano gyange ogaba ssente alina obuzino ze mulaba awadde ba Bruno K ze mulaba agabaagaba okukyalira ani okukyalira champion Gudo yasooka kusaba mukazi okusinziira ku statement ezivudde mu mukyala era omukyala budio n'agamba nze abadde akulabirira kati ogenda genda wane agenda okulabira kitegeeza Shakib alabika ayolekedde osiiba enjala ayolekedde obwavu n'embeera embi naye olowooza abasajja abakyala abadde bamwegwanyiza tebaliyo tebaswamye era Zari tuyogeza mwenge omwenge gunaggwako tewejjuse ebigambo by'obadde oyogera eri omusajjawo yes pulezidenti w'abasajja abafumbirwa abakazi abakulya gwe bayita amanyiddwa nga Bruno K abaddeko nebyayogera as a man a man is not supposed to be submissive and a man will demand for answers and respect no matter how small his pockets are. If you think he's not man enough, don't allow him to undress you. Nasako mukono chairman wa association bwato bwakiwandiise association chairman wa abasajja abawasi abali ekaze ekadde chairman wa abasajja enkulu tenywa bwato bwagambye mbu omusajja talina kubanga agondera omukazi buli kimu kyagala akubensawo yenfunda kitegeera nti omusajja alina okubanga asaba okuddibwamu era alina okusaba ekitiibwa mu maka nebiba ensawo ntono bitya kitegeera bw'oba owulira nti omusajja gw'oyagadde si musajja kimala tomukkiriza kwambula oba mukategedde yes kyekyo Shakib ali mubufumbo n'obufumbo bukozeeki butabuse Zari ngeri gyeyabadde awaanamu dea mundi is my father of my kids ng'olabira ddala engeri gyeyamwogeramu alabira ddala ye buli kimu yes of course dea mundi ye taata w'abaana bo ne dea mundi oba agenda lipootinga wakujja ogwekeyini Zari olina oli mukazi mufumbo bino bibadde olangira Shakib simanya dea mundi bwakuba Diamond bwakuba essimu alina okuba nga simanya omugambo ayogera ne Shakib simanya ndoza Shakib nga aloza ayogera ne Celeb no as a man mu nyumba Diamond waba yetaga kwogera n'abaana infact alina kukubira Shakib n'amusaba mbwadde nsaba njogereko n'abaana kuba Shakib y'omusajja maka Diamond is no longer man in the house anything to happen in the house request alina kuva wa Shakib kuba Shakib y'omusajja ali rightfully yakuwasa Diamond tetujjukira nga akuwasa okitegedde no matter how is not the father of the kids nesas n'abaana yabeera nabo era yabalabirira walabye omutabani wo nga akaaba because of Shakib nti taliiwo Zari watuukidde ogamba omusajja mbu si revoyo singa kyali revoyo wakaseera wakisalawo ogende omukyaze mubakaddebo omuwase n'omuwase wandibadde watunamu n'omanya nti ono musajja sirevo yange n'omwesonyiwa ng'obudde bukya naye wakkiririza ayingire mu bulamu bwo kitegeeza ali revo zo kitegeera ate nekyateyetaaga kujjukiza nti si yazaala abaana abo abaana bakola ki abaana bamanyi taata wabire taata wabajja n'abalaba naye alina okusaba kitegeera ali nekiro ebyogamba mbu bawo talina kyateeka ku ttebo ebizibu bya maka kyandibadde kirungi nnyo n'otabigamba abantu kuba ebino ebintu byebagenda okuvuma enkya kitegeera badde bavuma bulijjo nga tebalina proof naye gwe bovayo gwo kennyini neweekolera statement eyo n'olaga nti omusajja talina kyateeka ku ttebo nti talina kyalina mu nyumba byona ebiri mu nyumba bibyo
Chia gomsa to mwade shiti wanga ba wago wakira kumachano muyanju la mbaza. Deviro gendele vika fani. Makatika maso gawa bantu wabadeva kuwaka kuwa wala wako vide simolo bantu wabadeva kuwa gawa mwagirebe siro. Tiyobola ba wa mswaza mbantu. Omuna fuya. As a man, I narrate kukubanga ineme tibia ino kubuza, ino kudimaniga answer. Bia mwoninga jie wakata ina surprising, ino kugiranti ya jie, kubata chajia makagi. Azemu nyumba paswa walizo nazi manya atoga amba ambu azeto manyi. Weno sanyu sevitia. Ele sanyu wani wado limitinga. Ngo mtu yenuwa mfumbali mbulamu ya salawo na yeso nyue vikadena salawo mfinge on. There are things you have to respect your man. Katu sawa zino tulinze Shakibu chazago kuwa ye for real ali intimidated. Ali frustrated ya aswazi dua. Shitegedi. Aswazi dua ngo musajja. Chigenda muwa mwenye uzivu kwa galo kuda. Alozenti agenda kuda wa. Alozembo agenda kuda ati waka. Ewa mchala mwisiza mwisi amasu. At the end of the day is a man. Abasajja tuita mbintu bingi. Ne mbutufu zali wanafuiza nyo mvuka uwa msajja. Banangi mwena wafungi wa wakade, mwino mbira kwa nevitu ya mwino kumanya. Bana wakazi waina demand. Na demand ya zamani, wakazi waina demand ya zamani. Baba kole lechi ntubala angira, ila tuweka wafuka wa singa wakada wakada wale wafu nyoburuwa dene wa wagoba, ngo unafuye sirimu wakulumi mkade na wakugoba. Habafu nye msente, baba kubi ya mboko, mwamula watamule minundi juni ya chikazi wechamu kubwa. Kushitigira. Malabi yako ono presenter wa Vibe Life UG kwa ita Bati Badi. Na udiko bagamba ya likuwa mkazo wa mkada manye ni gava amu ni gava. Nga shalomu ya vyogi ya shalomu avira ukasuku live. So, abakazi abakadi. Badi yako na buku kosti. Bala angira, bavuma, tiba wachitiba. Because abaya ateka sente kuchi. Kumeza, yato wala wako buluno kenga wa mwala bisanga wa atalabiria, mwa anabu wa atakolabiria. Vintu vinyo bituka kubantunga wa wana wafani waga wakati. Abaga wa sabubu kwa wana wakale vintu vya free. Bulu wakale vintu vya weredi ya things that come on. Walo vintu vya vijirako. Eshti wa chobo che je kubo chitade. Nero gendo chaza mikuwa nojo ino sisaba kubwa mudu aulira. Toyota msaji ange me, toyota mtoku vila muno kuja. Ngati wayo gede kwa wajia fumbe mbele wa mumi bale memuwa watu ina chakola. So as a man, as a young man, making a sure kola sentezo usuo kwe sustaininga na ukwela vilida. Because the chato seko mganda wa fumo chilava. Chitigira, mkaza yere again, nini mutika zunezi, nini vugira blaba, sisima ya vugira Range Rover yangi, na amula angi na nyumba yangi, goto ina chotika kutibu, na alagia dhalanti ya mutio kola maso gabachi. After you bring the marriage to life, no you get a support. No swaza bao, no mutual, no malam HT. But at the end of the day, you love to apologize to them that man who might get you to get a scratchy. Chitambula. Zari Okuliti day. Shakib Buneum Saja, a young and some man, of course. I never have a scratchy and a young bulam, via gal and I have a ringer like. Atukako inchamuleta ewo yes bichina chachijira kama javi chini at the end of the day of respect him tuina kubayo kugira kumukumta vunamu na msakatecha alimutu wakena kudamu wabawo chitiyo because of mutiobodi show me the evio gede wama mgambi ya sister kaka na ufumbe elando uzashema nshakibu wama nye chamuleta kaka na ufumba kubanzi jukira suka na avira mpisi waivani so at the end of the day Shakibu mgana ange nse kuhitila doni wada watibagala kuhitila doni mgana wange just kakane so kitu observe noto what is going to happen after yes tuja sasira kwa wena bantu mechiteza wagude kuchikanga weta kasasuro vya hii kibde kukubanga bantu wa singa wawe niba filido wako familia za wewe chi relax de ite etasura kwewe ka disaster ya zine kubinse chikanga wa abantu banyine bakalebakutekamu nibakasimbamu oluba. I've seen people coming out talking about katikkiro simanya Peter Mayiga temine abantu bamusobola kukubira. Bannayuganda twogeza nnyo obutamanya. Waliwo obulango bwabanga ku ma TV nga bakubuuza
omulimu gwa MP obakalanga ko mukajukira guliki kubaga mateeka mu parliament abagezaako basomesa omugaso gw'omukulembeze nga bulaba MP ebyo ebintu ebya natural disaster waliwo gundi ebihandling mu Uganda tolooza mbu gavumenti ezosanyuka okusanga ettaka liikidde abantu nga gwe oli sekinnoomu ovuddeyo olese tractor olimayinza ogamba gwategudde n'ettaka ne liikidde abantu so buli kimu kibako abakihandulinga ensi nyingi zirimu abagagga naye wafuna ezibu siga osanga akolaki akikolako gavumenti eba erina okusteppinga in kuba waliwo minister of biki and disaster be balina okuba nga bakwatako era be baali bavunanyizibwa ku ttaka ly'ebududde oyiikira abantu they were responsible si muntu kinnoomu si ba MP bano be mulonde aba representing singa kyali kwekyo singa Bobi Wine yakola dde ekkubo lya busaabala kuba ssente azirina naye buli kintu kirina procedure you don't have to ebintu bya gavumenti olina byekoleranga ggwe bino buli kimu kigenda mu process it was an emergency yes naye there is no way katikiro gye bado yagala simanya kubire loole simanya kubire sometimes we do stuff out of knowledge tituyina ebintu byetu demanding ayo tubitegeera kitegeera abantu abamu balina ssente nga basobola okwekolera enguudo n'okuzimba amalwaliro naye n'okuzimba eddwaliro there are procedures you don't just come n'ogamba ogenda zimba buzimbi eddwaliro eddwaliro lirina standards zine byetaagisa omuntu yina okwagala okukola oluguudo oba olina okuba n'ebintu byokola ki byofollowing waliwo protocols zoyina otambulira kutuukira ku mika simanya katikkiro yeebaka atya nga abantu bafa n'atabaako nakyakola no there are protocols to follow you don't just wake up and say ineda kino tekitambula bwe kiti simanya kino katukikole bwe tuti lina ettaka kandisombewo nze ng'omukulembeze no aba disaster webali abalina okukwasaganya ku ebintu ebyo yabbebaza mwakoleddera omulundi omulimu ogw'amaanyi ennyo okubanga nate mwataddeyo obwagazi n'amaanyi ne mbanga mutaasa abantu abadde bakoze eki balutaddemu oluba abafiiriddwa ettaka lyayikidde nona bantu bannyo balwana bannayuganda mwebali nnyo okulaga laavu na solida na kutapowa kulwana nnyo kubanga mutaasa abantu abo era bebataasiza bataasiddwa naye abalutaddemu oluba mungu abawomuze mirembe obulamu gye twabujja bukola ki butukesa ne buddayo naye nsasira famire ezo okuba nalabyeko omwana omuto asigadde yekka taata ne maama bafudde nendabakomeze yafiiriddwa famire namba mwana waliwo ebintu ebituukawo nga oli myaka emikulu butuufu nga weetaaga mwana gumi atera omwana obwakuvaako mu kaseera akatali kakwetegekera mu mbeera ng'eyo nti abantu abasukka mu kikumi ettaka lyabayiikidde era netulabako omukulu Bobi Wine ng'agamba byonna bi Museveni yavunanyizibwa kufa kw'abo abantu at the end of the day disaster eba disaster kyekintu ekitukawo nga fenna tetukiyise when the calling comes sometimes fenna tuba tukyetegekedde kyetene kitucosting obulamu abantu bangi babifiiramu so I will not blame this on anyone just abantu badde balina okuba nga ebintu ng'ebifonga ebyo mubirabanga ngaate community mugiraba eri wansi mu kiko always try to do something solo ogezaako ati okubanga kiprotectinga abacitizen bo ekyosooka okutinga abantu nga balamu teekangawo measure emergency tubere nga tuluredi kaitakala liikiddeko abantu b'ebududa kitegeeza you already have the experience what are the first measures to do situation eyo ng'etuuse kati situation tuje ebaddewo mu ggwanga eri mu kwokaalinga kitegeeza you've not done enough you need to be ready for all the disasters because budget yeteekawo sente ezo eza calamities ne disasters bazizze muki musisu yate Uganda mbwe yagudde mu njala nti oba sente zigenda nnyo so we expect enough support from you guys and quickness bandi bangi bafiiriddemu oba tractor tezabalinnye bulumi bwerere naye ekisinga kimu abawonye tujja basabira obeere mutemuterera eddala bulungi ab'ebisago nami katubasabire emberi eddala bulungi abataddemu amaanyi abantu b'ekyalo mwebale nnyonnyo n'abagenzi olikodinga content otambuza awareness nammwe ate era mwakoze omulimu omulungi ogwannamaddala manyamba hamis goodbye ayoba tempo goodbye Eye Uganda tubaagala nnyo tubaagalya ddala mwalikwekumira ku mukulu ate mwali okusubscribinga
kulaikinga na kutambuza ka video kafe.